Mwana muwala Spice Diana bannange kye yeekoze ku mukolo gwa Carol Nantongo. Alina kye yayogedde ne kiyitamu ne yeekwata ku mwana gamba oba tebampulidde kumbe kiyitiddemu ddala nnyo akaana kano bannange kalina omuzannyo. Ye mwana muwala Winnie Nwagi yabitegeja n'agamba aa ebya kamera kaneefuule bize byonna kambikuwa obirabe. Katonda wange era taata waako yesibe mmeka? Kano kali so emotional. Mwana muwala Chosen Becky amaziga gamuyiseemu nga yeebaza omwagalwa we Pulofeesa Ssekajja olw'okubeera ng'amuggye ku luggya. Omwana ow'obuwala wulira bino obeere ng'ofunamu ekyokuyiga. Banaye okusembayo kanebaza omwami wange oba lwaki ebirungi birwawo wali otuddeko awo n'okyebuuza ekirungi kigenda okujja ng'omaze oyita mayinja mwami wange omusajja oyo yakyala ewaffe. Ah, ndowooza mutegedde ntubawa kye twagadde. Abantu batendewaliddwa ne baba ebifaananyi by'okukyala. Yakyala ewaffe, ffe ffenna twakaaba okuva ku taata paka ku mwana asembayo. Omusajja nguze nga atalina mwana. Ninga akawala akato oba akaasoma yunivasite ne kasoma emisomo gyago ne kagenda e Bulaaya ne kakomawo nga ka kitiibwa, abasajja ne bagamba nti twagala omusajja omulungi agwanira muwala waffe. Omwami wange bw'atyo bw'ampisizza. Bebi, manyi vidiyo eno ogenda giraba. Weebale. Sirina kyengwana, sirina, siri muwala mulungi. Nze n'okuyimba siyimba nnyo nga we bagamba, n'ebintu tebibulamu. Naye mukwano gwange, olunaku lwe wamproposing olwo lunaku ne ndirowoozaako olutiko lunjiika. Nagaanye okukaaba, so ngenda kulwana n'amaziga. Musajja yamproposing, omusajja yanaakyali ewaffe, bane kukyala yaleeta ebintu. Kambabuulire, twekaza naye omusajja bw'akyali ewammwe n'akwanjula kyanjawulo, n'olutiko lungiise, kyanjawulo nnyo nnyo nnyo. Mpulira mwagala nnyo nnyo nnyo. Nali naggwamu essuubi, nze ndi mwana muto, ndi mwana muto, naye nali naggwamu essuubi. Nabonaabona mangu, buli we nagwanga gaabanga maziga, ng'essuubi lyabula, nga mmanyi ndiko ekikyamu, nga mmanyi ndiko ekikyamu. Essuubi lyali lyabula ku myaka gyange emito, nga nninga omukadde, era nga am proud of it, nga ndi proud nga yebanvuma obukadde. Kituufu ndi mukadde, nazaala mangu, naye omusajja oyo anjagadde. Bantu mmwe, sijja kwogera bingi kubanga nayogera ebingi nga nnimba, nayogeranga bingi nga mprovinga, naye kati ebintu mubiraba bino tebiriiko kuprovinga, byekola byokka. Terukyanka olunaku oyo omusajja n'ataŋŋamba nti ndi mulungi. Nze nali mmanyi ndi mubi, nze baŋŋamba ndi mubi, era nga nomala oŋŋamba nti ndi mulungi gwe nkukyawa kuba oba mulimba. Oyo omusajja buli lunaku aŋŋamba ndi mulungi. Omusajja ayagadde abaana bange, alina okwagala. Buli kye namisinga mu musajja, buli kye namisinga mu stage y'okwagala kinkoledde omusajja oyo. Nga yakankwana, nze nali sigendangako out, nina ebigambo 1000 ebyo omusajja, ah, okufiirwa obulamu bwange nasimanyi bya out bagenda batya. Kati nga ŋŋamba ove waka ogende out. Oyo omusajja ntutte mu movie, abantu b'okwarena bakimanyi n'ab'okwokwashia akashia. Ndowooza nentuka esaa ne bintama nga lwentukayo nebaka bwebasi. Buli kirungi akutwala mu kifo n'otuula awo nagamba nyumirwa. Omusajja oyo anjagadde. Mwe nina omusajja omulungi, omulungi. Abakazi tuli bayombi and that is our nature, and that is our nature. Kyokka era ku makya ng'owulira oli stress, oli mu periods zo, n'ogamba oba omusajja kati yaba yafunyeyo omulala nga takedde kumbuuza, nga it's not even true. But my man can never allow a battle at home. Ne bwenkera ku makya nenyiiga, atunulira ng'aseka, ng'agamba ate bw'onyiiga onyirira nnyo. Oyo omusajja yansanga ndi ku stage egenda okwonooneka, nekyawa nnyo, navumwa nnyo, nengamba kati ngenda kukola buli kimu. Era yali mukwano gwange, nemunyumiza, nemugamba nkubuulire, bayenda batya? Mpulira njagala kwenda, bayenda batya? Oba okola otya? Nga neebuuza ku ye, nga mwebuuzaako, ne mugamba njagala bampumule face, njagala oba ne tattoo zino yeyantwala ne bazinkuba, kikino ekimuli, nga njagala kwonooneka, nga banvumidde okwonooneka, banvumye obwenzi, nga simanyi nabwe kiba kuba mwenzi. Mu buyimbi bwange buno abasajja bannyingiranga nga bankwana, sikkiriza, naye nga ndi mubaziga. Naye omusajja oyo yankyusa, era mbeera ngamba Katonda singa teyajja singa ndiwa. Nali neekyaye. Bannange, bwe mulaba abantu abanywa omwenge oba enjaga, temubanenya. Olina stage wootuuka ng'okooye. N'ekirala, omusajja yenna ayagadde omukazi w'abaana, ffe twakula ku kyalo nga bwe bagamba gundi yafunye omukazi w'abaana weeka, ng'ogamba musiru, lwaki yali tasobola kufuna atalina mwana? Era bwe nazaala abaana abangi, nengamba kati sikyalina kyenziza, ani agenda okunjagala ku mutima kanyonooneke nga nobimanya sibimanyi. Sigenda nko mu kirabu kunyumirwa obulamu bwange bwonna, nga ngenda mu kirabu kuyimba. Naye omwami wange bwe yansanga nagamba nedda, oli mulungi, wagwa mubabi. Sijja balima nti yali akyuseeko. Omwana oyo alina omutima omulungi, negombanga nnyo okulaba ku maama we. Agamba Mukama bamukuza batya, nange nkuza abange bwe bati. Naye natuuka ku maama we era naye nempunga, talina wadde omutima, talina wadde ekigambo ekino ekiyinza omuvaamu musirise. Bannange, omusajja oyo nina ebigambo bingi, naye ndowooza bwe ndituuka ne mala emyaka nga 10 mbufumbo, ndituula nenyumya. Bwe nabinyumya olwaleero bajja kugamba Beki akoona, Beki alumya, Beki akola ki, naye nina ebigambo ebiri wano ku mutima gwange nga bingi nnyo, nga bingi nnyo, nga nalyagadde emyogere. Omuyimbi ajja kufa bubi olumwa nga teri amanyi ng'olina kakasa, naye banaye kati nkakasa awamu mbuulire, omusajja tayagala vidiyo yegwe nkaka jangu tukole vidiyo n'omukaka nayomba sibyagala, nzija mu kamera n'omugamba jangu tukoleyo, tabyagala, yali tabimanyi, yali tabimanyi, simutegeera, tamanyi bya social media. Era ye agenda nayiriba, era abantu bamugwako eyo ng'anoonya ebyokulya. Mukwano yayimirira nage sibanko mu mmotoka. Omusajja wange wadde mumumanyi, buli wayita bagamba professor, nemugenjala enuma n'agaana okuyimirira ngulire ona. Era mukwano bwayimirira nabagamba mujje baleko, bamumanyi abantu abamulabyeko. Waliwo nirabira makeup mu mmotoka nga bantu bangi, ate bakyala, ate abakyala bamwagala. N'afuluma nenga nayo omusajja tamanyi maanyi ge, n'afuluma n'agenda n'abagamba bannaaye mukyala wange talina makeup, ng'akubulako 2000 ku sente ze yali ayina, n'abagamba nja kudda nzibawe. Teyeegulumiza, asigala ali bw'ati ne mu maaso gange. Ayagala abaana bange, abayigiriza empisa. Abaana bange baali tebamanyi taata, sijja balimba, baali tebamanyi, nga buli muntu aba uncle, naye bamumanyi nti daddy. Nze nali shocked obulamu bwange bwonna bwonna, abaana bange nze bwe badde basaba ebintu, naye emyezi gino giringa 4 emabega ndi shocked nti naddala Heather oyo. Takyansaba. Heather yansabanga, batutumye pencil ku ssomero, siisi batutumye kino, batutumye kino, naye olwaliro Heather ninga ataliwo. Era nagamba bba wange, bwe nga ninga kifaananyi mu maaso g'abaana, abaana buli kimu, "Daddy, daddy, abaana balina party, twagalayo 50,000 naffe tugende. Daddy, njagala ku mazzi." Nze ninga kisiikirize, but I was everything to my kids. They do not see me even. Nina essanyu, nina story esobola okuba ey'omwaka omulamba. Nina essanyu bwe ndaba abaana bange nga balina taata abagamba nti, "Bw'okola kino nja kukuba," ne badda mu nteeko, kubanga bannaife abakazi obyogera nga abaana tebabiwulira, nga baseka. Mwami wange weebale.